kwe kwe kuumira kumukuto gwa Uganda lifestyle amanya nze sega wa Murishidi yonaje msinziro okubanga mugoberera mbagala nnyo atera mbatumira ko ita ku 0703 chenda mokaga kaga munana 5 mubiri uja kubera ngo janjabibwa obrade wa ulcers pressure sukari omugejjo amanya agaluma anendwa dendala nyingi katika kati munange buli muntu ku nsi ayiya butya bwabeerawo bwalabirira famire ye anabutya bwasobola okubanga ayongeza ku nnyingiza ye mubeeramu abalowooleza mu nsawo z'abalala ate era ne mubaamu n'abalowooza okupatikana okutoba okusobola okulaba nga bongeza ku byenfuna byabwe mirimu egy'enjawulo wano mu ggwanga weegiri naye abamu agibabula kusobola okubanga kuliyetinzewo omulimu ng'osobola okukola naye ng'ate munno omulala abwatyo talina kyakola na bwe kityo omugenzi kati amanyikiddwa nga Namugera abadde myaka 32 yasalawo n'agamba kanestule mbese mbabule ate nzije mu Kampala sobola okubanga ngoba ku mpapula zange ngende ebweru nkube ekyeyo jukira ku mirimu egy'abaana ab'obulenzi gyawukanamu ku gy'abaana ab'obuwala nti bwe muba mugenda mu mawanga ag'abawalabu ojja kwesanga omuwala ekyamakulu kwe kubeera ng'alina passport era awo aba asobola okugenda n'asasule n'akasente katono nnyo medical n'obulala lawo obutonotono so ng'ate omulenzi kikwetaagisa okuba ne input abamu basaba obukadde buna abalala bo basaba 5 kisinzira ku mulimu gw'oba ogenda okukola kati n'ono ekitategerekese sente yazijjeewa yatambudde n'obukadde 7 era bw'atyo mu kuva Ssembabule Masaka Road yatuukidde awo Kyengera bw'atuukira e Kyengera munnange n'asalawo asooka abeeko ne lojjaawo gy'afuna asobole okubanga awummulira ababeerawo e Kyengera lodge gye bayita Channel 3 ndowooza kimmanyi mugimanyi esangibwa awo wakimese olwafunyewo luumu anaagamba siyinza kusula nzekka nina okusula n'omuntu ambugumya kubanga eri gye ngenda okugenda sigenda funayo ssanyu ngenda kukola essanyu ngenda lireka Uganda ntegeeza essanyu eryaki mu nsonga ez'omukwano bw'atyo kasita yasazeewo okusula awo era bw'atyo n'ateekateeka okufuna omukyala omukyala gwe yafunye be bano abatunda omukwano oba abatunda akaboozi ak'ekikulu ono Brenda yasazeewo okusula ne Namugera abadde era bwe batyo basuze be Jovana nga banyumirwa na buli kimu nga wekimanyi kyemanyi nyumiza bantu bakulu mu bitegeera kati embeera bwetyo bwe yabaddewo munnaye nga Namugera asiimye alabira ddala munne kyamuwadde kyekyo kyennyini ekijja mu nsimbi z'amuwadde ku bukadde 7 yabadde abutadde wali ebbali era n'akwata wano mu waleti n'amugamba munnange weebale zeezino ezizo jukira abantu abo oluyingira ruumu ng'akugamba ezange ziriwa kiregeeza saaviisi agikuwa ng'ezize zimuli mu ngalo era olimala zimuwa ng'azisonzeka bwati mu kaleega tere kuzijjayo tazijjayo ojja kungamba alisha babera bagenda okola bayate bagenda kujja mu ngoye ebyo bakulimba kizibu nnyo okusanga omukozi w'omulimu ogwo gw'ensimbi akugira mu akaleega sindi nali ngenze eyo naye mbimanya okibulya bulungi njukuba ndi munnamawulire kasita omulaba nga yasonseka wano ekyo kitegeeza ki tezikyadda ojja lowooza nti nno batuka okukola omukwano munaka akajjamu nedda kabeeramu okulekanga nako mutandise okulamuziganya nti okujjako akaleega nkulageko ziba ssente mmeka awo n'osalawo oba oyongeramu ebbiri oba essatu bintu ebyo bibaayo temulowooza nti nno olutuuka buli kimu ng'okifuna buli kimu kibeera
n'enteeseganya yaakyo mwateeseza ku kyawa kyawaggulu oba kyakuttaka. Ah, twayagala kyakuttaka kati ate kyawaggulu kyagazaaki kifuna bulungi nnyo. So mu mbeera bw'etyo era ono malaaya olwalabirizanga namugera abad aina gyatunudde era ng'alaga abulizaako bulungi nnyo ali mu tulo omusoga akiyita nti ali mu ndoolo. Bw'atyo yasobodde okubanga akwata mu nsawo eya abad n'ajjamu obukadde musanvu. Teyamuzuukusiza nti munnange nze ŋŋenze yadduse buddusi. Yaladdeko kakukola tondeka nnyuma. Abati bwe yagenze okuzuukuka agenda okwetunatunula nga munne gwe yasuze naye tamulabako mwattu nga n'akasimbi tekaliiwo. Wano yabakiddewo olukomo n'akubira mukwano gw'amanyikiddwa nga Riga Muhammadi. Hamugoba okimanyi nti banzibye. Omukazi gundi zuzina yali alina okuba nga nzibye. Wano yagenze maaso n'okubeera ng'agenda ku poliisi y'ekyengera era n'egenda maaso n'okuba nga ebakana n'omuyiggo ogw'okunoonya omukyalo oyo Brenda Neko. Era wano yasobodde okuba nga aggulawo omusango ku ACD namba 21 kasaze 10 kasaze 03 kasaze 2223 omusango gwe bwe gutyo gwabadde. Kati lwaweze olunaku olw'omukaaga oba lwatuse olunaku olw'omukaaga sabade saa 9 kireekyo kyakeseza. Bw'atyo musajja wattu yalabye nga benna bimutabudde nga nense mufundire tamanyi kyakuzzaako yabadde atekateeka kugenda bweru n'asalawo akozese essuuka za looji. Yasobodde okuba nga azisiba n'azigatta n'amayiza n'azeeteeka mu bulago era bw'atyo ne yeetuga. Yeetuze n'ava mu bulamu bw'ensi. Munnange bw'abanga yabadde atunze kabanja ke kiregeeza nti ke kabadde akasuwa nga ze yeenunule. Oba yatunze kibanja kya muzimu ne gunyiiga ne gumugamba tojja zituusa ate tojja genda nze naawe kuba byonna bisobeerawo mu kuteebereza. Okiba bulungi nnyo. Kati awengendera ddala okubakubiriza bannange buli muntu ku nsi yatondebwa ayina omukisa ne bwankubadde nti abantu abamu tebalina mazuula mukisa gwabwe guliwa. Kati gw'ojja kujja osinkana omukazi ku luguudo gw'olowooze nti bw'ona agenda ne weebaka naye kyassanyu kumbe naye ayina ebizibu byenga ye. Abo abantu bagenda maaso n'okubeera nga babeeyambululiramu oli najja n'amweyambululiramu. Kati gw'oteekateeka kugenda simanyanga bweru n'ebirala mu kifo ky'okujja ofokasinga ate labawojja n'ogwa mu mbi z'omuntu bw'atyo kifuna bulungi nnyo. Kale abakyala abamu abakola ogwo omulimu be bakazi b'osanga nga anywa emindi ya buli lunaku b'osanga nga tebaggwa na kweraguza buli kaseera babeera mu kweraguza gundi afuna bakasitoma bangi gundi afuna bakasitoma bangi nange njagala bajje bayike ne bafuwa emindi kuva ku makya paka obudde obw'ekiro. So oba olina okwegendereza embeera eyo olina okuba omwegendereza. So bwe kityo bwe kyabadde ng'omwami namugera Abad yetta myaka 32 olw'okumubba obukadde bwe 7 yabadde ateekateeka okukozesa okugenda ku kyeyo. Nze Sigamo Richard.